Amyokasente wa NRM mu ggwanga lya Moses Kigunga asikiridde bonna abalowooza nti gavumenti yaabwe erinagyeraga nasaba na kibiina babe bagumu ono agamba nti NRM ekyali yamaanyi nnyo era ngaoyo anaatagataga mu kaseera kano yeninyanga yeka. Nze si Muganda ayagala okutala akoleki ye yeerabireko. Asinzidde Nakasooka mu disitulikiti ekyotera mu kulomba dduwa ya Hajja Tapfa Nankyangwe yali mukyala w'omukungu kuli kikolagana mazi mu sipikanso Sheikh Anas Ssimba Kigunga asinzidde anaategeeza ng'ebibiina ebirala bwe bitalina lugendo nga babirimu bakola kwakuva mu kimu okudda mu kirala. Olwaleero yali mu FDC, luli mu People's Power, luli agenze Bob Wine, luli agenze kiki. Adesente wa Uganda Muslim Supreme Council Dr. Balond Abdul Kalim yennyini lule kitaba ntokimamidde eggwanga nakisa ku bantu abakozesa ebiragalalagala. Naye oli bw'agenda wali n'asimba omusiri gw'enjaga tukitwala lightly. So ng'ekyo bwe bulwadde obuvuddeko abantu okuba nti tufa kubanga abaana tebakyafaayo ku byakukola. Yali ssentebe w'akakiiko ak'ebyokulonda mu ggwanga nnya Dr. Badru Kigunda asikiridde abeetabye ku mukolo guno bw'abasabye okumi okumuyita omubbi w'obululu kyokka nga bye baamuwanga okubugatta. Nsobola okulayira nti buli kigenda fulumya ng'ataddeko omukono gwange nekusaba ya leero sikabuuza ku Yeminsa Microfinance Aruna Kasolo ne Sheikh Anas Ssimba abulira abasiraamu okwawa okulemeza ekitiibwa. Mulina okugamba nti pulezidenti aveewo oba okugamba nti basikyama kigongo tukooye okulabako naye abantu beesimba ku bakulembeze ne bakola biki ne bakola biki ne babanga nolabanga ne gyebalaga bibyatabudde. Abasiraamu era bakubiziddwa okubala okwerumanga nga kye kibaviireko n'eddiini yaabwe okusigala emabega. Byogera amasheko okuva mitundu eby'enjawulo nga bagula omuzikiti ogwa masikinulo ogusangibwa ekyamisi Bugerere nga abagenyi bakulembeddwa minisita Gunagule Alhaji Abdu Nadole. Akulira ekibiina ky'abasiraamu ekya Union of Muslim Council Haruna Rashid Kasangake ne bamasheka abalala boogedde ku bukulu obw'okuzimba omuzikiti. Tetwagala kavuyo, tetwagala kintu kyonna, tuli ku kigambo kya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Buli muntu waali otuuka ku kyamukamaawo, mukamaawo y'ani, ye Katonda yakutonda. Baabasiraamu ku muziki w'ekatooke ekimama kisalidde ku mulimu gwa muntu bafunye amawulire tebayinza okulwanagana. Oluvala jyuma bannamuli bakkiriziddwa okuyingira ng'ono Imamu Wangu Sheikh Abdullah ampuliza anyidde abasiraamu k'obuzikiti gwabwe bwe gunatondebwanga. Nze nayisa olukiiko okwagala okufuna ebiva mu mukama wange ng'abantu balala ne baŋŋambye naye nga mbadde esawa ku lw'obusiraamu ensonga zino nemezitwalaki. Abasiraamu balangidde ssente w'ekitundu kino Ingini Akaweesa Steve Ndoloke ku baana n'abatunda ettaka ly'omuzikiti. Basobodde okumpa n'enguzi ya 15,000,000 naye kyokka ng'ebiwandiiko by'obusiraamu nagaanye obibawa ne mbagamba byampeebwa basiraamu. Tuba tumuzimba buzimbi naye tebaze okukuba ate abaze okuzimbwa tuzimbe twazimbidde bwere naye tuli basanyufu kati nti ebiwandiiko byaffe bikomyewo. Tulina okunyolwa kwa maanyi eri kyamaanyi w'ekyalo okutulyamu olukwe. Tebatunda nnyumba ya Allah era omuntu yenna yakikoze mufere. Bwe balumiriza okutunda omuzikiti okuli Lubega Haruna ne Mutebi Muhammad baganiddwa okuva ku kibogera.